Ampadde akakadde ka ssente Spice Diana n'angamba nkaleete kayambeko oba kakole ku programu eno. Omuyimbi Spice Diana muntu wa Bobi Wine ne King Saha nnyo. By the way, bebamu munanga ate ku mikwano gye eja Spice Diana munanga ate egy'omunda esaidi. Era nga nalabako ko wali akatambi Spice Diana yaliko ko ku kitebe ekya NUP yaliyoko. Byatambula nnyo ku media, beeguddeko munnange esaidi eno byengenda okubeera nno nga nkutuusaako. Bannange Spice Diana awaddeyo munnange akakadde kamu wali mu ssente munnange ate eza campaign mu struggle esaidi eyo. Byengenda okubeera nga nkutuusaako. Ziza Bafana afulumizza oluyimba munnange agambye nti no ajja gituulamu. Oluyimba ye title, by the way, lukyagenda mu maaso okwogeza abamu obwama kossa n'okutambula munnange okwetuula munnange ate social media esaidi eyo. Byengenda okubeera nno nga nkutuusaako maaso awo. Kakasa nti no video ogimpeera like kossa n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Kakati nno kansikwe nkutegeezeko ko wali munnange mwana muwala munange ate Spice Diana ne King Saha munange beeguddeko ko wali Musakala. Kakati nno jjukira nti nno wabaddeyo ko munange show by the way. King Saha kwabadde agenda okubeera ne Spice Diana. Musakala nga omanyi ne honorable nalukola wuyo naye alikoti zino dute nalukola tomanyi kiri wano atuze. Kemuinako wa kifaananyi wano gambye ekifaananyi kikoze ne banyabo owekawempe ffe tumuyina mwalirira akawempe tujja bannakawempe teri kulanga kulala tugenda biddamu mwalirira. Era ng'ebiseera ebisinga show zino munnange zibeerako ba politician ebiseera ebisinga, era nga Nalukoola naye abaddewo mu katambi nga boogesako okulaba babadde nga bali mu kugoyingamuko ate just crazy. Kosa ate ku side y'emu ebibadde biri mu kutambula wali munnange omuyimbi Spice Diana. By the way, Spice Diana yeetabye nnyo munnange mu bintu eby'enjawulo bingi nnyo naddala ebyokusapootinga munnange mwana muwala ono munnange, era nga by the way tosobola munnange ate butamuwa credit mwana muwala munnange ate Spice Diana. Era nga ku mulundi guno awaddeyo munnange akakadde kamu wali ku ssente munnange ate eza campaign. Ampadde akakadde ka ssente Spice Diana n'angamba nkaleete kayambeko oba kakole ku programu eno ng'adduukirira omulanga gw'omukulembeze gwe yakuba ng'ayita bannayuganda ffenna okuvaayo okusonda akasente kayambeko ku mirimu gy'eggwanga. Ensimbi nga kavudde wa muyimbi Spice Diana. Kakati nno mwana mulenzi munnange ate Mark Ghetto Speaker yatuusiza ssente zino munnange ate wali ku kitebe ekya NUP nga boogezako kulaba akatambyako. Ebyo byonna bibadde bikyagenda mu maaso nga mwana muwala munnange nga ye ali Japan yakozeseza munnange ate mwana mulenzi oyo munnange ate Mark Ghetto Speaker n'atuusa obubaka nga bw'olabye munnange ate mu katambi nga bwe bitambudde bambi. Spice Diana olw'omutima ogwo munnange ate gwayolesezza eside eyo. Bantu bangi abageze mu maaso nga basonda ssente zino munnange naye nga bikyagenda mu maaso munnange, era nga wali bakyagenda mu maaso n'okutwala ssente ezo munnange ate ez'omukulu Bobi Wine nga basonda ssente ezo. Katugende mu maaso wali Ziza Bafana munnange wuuno avuddeyoko n'oluyimba olwa struggle oba kiyite munnange ate like revolution song eside eno. Mwana mulenzi ono abadde just ali mugoyingamu kawo crazy mu katambi akabadde kafuuse ensonga ku mukutu ogwa TikTok nga boogezako okulaba akatambi ako. Ajja gituulamu yagalagaana ajja gituulamu abantu bagambye yaba gituulamu ajja gituulamu yuuyo oyo bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu gambye yuuyo ajja gituulamu enkyentebe eyakye ey'eggwanga ssentebe ey'owo makago ey'eggwanga era gwe twagala ogijjako entebe eno yaggwanga tetumuggyako ye gyatulamu we tumuggyako yaggwanga tobuzaabuzibwa. Protest vote, me love you, you don't know.
yoyo nno munnange ate mwana mulenzi munnange ate ziza bafana jukira nti n'ebitradinga tuba twatuuse nabyo dda wano ku Geminat Yogi era nga bwenkoze gwe kasita obeera ng'osubscribinze linda bulinzi update yonna oba notification ojja kuba ng'ofuna munnange ate obubaka esayidi eyo ku kintu ekipya ekiba kiteereddwa munnange ate wano ku Geminat Yogi bwenti bwenkoze kakasa nti eno video ogimpira like ko sat no ku subscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ku maaso eyo n'ebirala.